Lero bo yogera kugwanga eria Uganda akabonero mwebalira bira on international level ero kulabika nti lirimu kugwanga erikulembeddemu okutyobola kweddembe ly'obuntu ebikolobero ebikolebwa ku bannayuganda omuli okubatulugunya okubawamba abamu okuddamu obutabwa ku bakookya mu lubaale n'abandi okufiirwa obulamu bwabwe mu mikono gy'ebitongole ebyabakuuma ddembe oba ebitongole byetwaligambye nti bye byalibadde bikuuma bannayuganda bano n'ebintu byabwe abakungu ab'enjawulo olwaleero mu bitongole ebikuuma ddembe nate beefudde mukoko mu kutyobola n'okutulugunya bannayuganda era nga mu paalamenti ya Uganda ekimu ku bibadde bikutte omubabiro era ebibadde bikutte abantu omugamba kyekyokubeera nti beeyongera okudimandinga n'okufuna obwenkanya obw'abo abantu ababula era nga babulira mu mikono gya bitongole ebya byokwerinda eggwanga erya UK gye buvuddeko lyavaayo ne liissuinga visa ban eri abakungu abamu aba gavumenti era nga baali bayimirira ku ddembe ly'obuntu eriyitiridde okubeera nga lityoboolwa ku lukalu lwa Africa. Nkiwa abantu bangi nnyo mutegeddeko ku mawulire nate olunaku olwaleero agabunye ku mikutu emigattabantu oluvannyuma lw'ebbanga ng'eggwanga erya America mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa yeeyongera okubeera ng'awanda omuliro gye liri era nga abakulu okuviira ddala ku ntikko abakulemberwa Joe Biden era nga yaddirwa mu bigere omukulu amanyikiddwa nga Anthony Blinken leero batadde ekiwandiiko na mutayika ekikambwe ekiriko envumbo eri abakungu abawererako ddala aba gavumenti. UK oluvannyuma lwa Anti Gabriel okubeera nga eyita mu Parliament baateekako omukyala Anita Annett Among ng'omu ku bakungu ba gavumenti abatagenda kuddamu kuwuba lubu lwa kigere mu ggwanga eryo erya UK era nga n'America nayo yakikoonamu era n'egamba nti tagenda kubeera nga addamu okulinnyayo era nga bayimirira ne ku ebyo ebyali biyita mu Parliament omuli eddembe ly'obuntu eri abantu abaalinga bawambibwa ate nga n'abandi abakwatibwa ne bakubwako ekyomulubaale abantu ba bulijjo batwalibwa mu General Court Martial okubeera nga bawera ennemba n'ebitategeerekeka era ng'olwaleero kyaddaaki America nayo evuddeyo neegatta ku ggwanga erya UK n'efulumya olukalala olw'abantu oba abakungu ba gavumenti abagenda okubeera nga bateekebwako envumbo. Emirundi mingi nnyo amawulire gano tugakola ggwe eri munnayuganda okweyongera okulaga ekifaananyi ekituufu okuggyawo kiri gavumenti kyekuteera ku National Media Television ky'ogenda okubeera nga olaba nga beefuula nti bo bali bulungi era ebintu bitambula malidaadi. Kakati ggwe abadde akyali ku ludda lwa gavumenti njagala onywere nga tonnaba kubeera ng'otegera information endala gye ŋŋenda okweyongera okulambululira nti tekikoma kubeera ku nvumbo yokka na butaddamu kuwuba lubu lwa kigere mu ggwanga eryo erya America okw'omukungu oyo aba ateereddwako envumbo wabula kiyitanamu ne kigenda ne ku famire eyo yonna era bw'aba abadde alinayo akawunti mu ggwanga eryo taddamu kubeera nga operatinga bw'aba abadde alinako obutitimbe n'obutitimbe bwonna bubeera bukwatiddwa era gavumenti ya America yebegenda okubeera ng'ebuganyulwamu. Mujjukire nti n'abantu bano babadde banyagulula eggwanga lya Uganda ne batwala obutitimbe obwo bwonna ne babutwala mu mawanga ago ne babuteeka ku mabanka account ne bubeera eyo olwo bwe babuggyayo ne bakola withdraw ne bajja mu ggwanga lya Uganda obutitimbe n'obutitimbe obwo bwe babanyaguludde ku bannayuganda bwe bayitamu nate okubatulugunya okubagoba ku mataka gaabwe nga bahayalinga ab'amagye ate ng'olwaleero mbagamba nnyo nti UPDF muli baganda baffe era tutta akabanga nga tubalabula ne tubagamba nti mugenda kuyingirira omuteeru gwe mutamanyiiko mutwe na magulu era mugenda kubeera nga muyingira envumbo oba olyawo bye mutamanyiiko na mayitire na waje byatandikira kakati kye kino bulijjo kye twogerako nti tekikoma ku bakungu bokka bokka aba gavumenti ba honorable member of parliament abenjawulo abali mu NRM oba ba minister abenjawulo mu bitebe ebyenjawulo oba abakungu abakulira ebitongole by'ebyokwerinda obyenjawulo n'abantu baabwe bennyini kibatwaliramu era ng'olukalala luno olufulumye lw'enjokuwa gye bujjaawo ŋŋenda kubeera nga nkulaga nti ogenda kulwekenneenya olabe olabe nti nno mulimu n'aba UPDF b'obadde tomanyi b'obadde towulirangako ng'oggyeko bano bakulayije oggyeko ba kalebwa kandwa naho ogyeko mutabani wa mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa Muhoozi Kainerugaba ng'oggyeko mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa kennyini kuba naye ku lukalala luno kwali
kumvu kubantu abateekeddwa akenvumbo wabule tetumanyi kubanga mbadde nakugambye nti olunaku olweggulo omwami ono yakutte kkubo n'agenda ayagala okwewola $15 million ku ggwanga erya China olwonno ng'ayagala agulirira abantu ku internet bajjewo ebigambo ebibadde bimwogerwako baba bayite ba critique bajjewo ebigambo ebibadde bimwogerwako nti eggwanga lya Uganda ayite lidotyobola eddembe ly'abantu mu ggwanga lino naye nga wenjogerera looni ebadde tennaba kumuweebwa kijjidde mu budde bulungi nnyo Amerika okumuteekako envumbo n'abakungu be ab'enjawulo era nga njagala okubeera nga neeyongera okukuutira buli munnayuganda yenna nti tekikoma ku nvumbo yokka twagala envumbo eno gye bamutaddeko ebeere effected oba eteekebwe mu nkola aleme kuddamu kuwubayo olubu lwa kigere mu ggwanga eryo kuba mujja kitunuulira mu ango nti bamutaddeko envumbo ate tugenda okuwulira nti ate ali mu meeting ngenda kudda mbabuulire oluvannyuma lw'envumbo biki ebyaddiridde kuba ntegeddeko ku lukuŋŋaana lwe yakubye oba ku meeting ey'amangu ddala nga bakamuteekako envumbo olunaku olw'eggulo yayitiddewo omukulu William Pope akiikirira eggwanga erya Amerika mu ggwanga erya Uganda era babeere nga babaako bye bamulungula oluvannyuma lw'olukala lufuluma olw'abakungu be abateekeddwako envumbo nga ne mutabani we kwali mujjukire nti okuva lwe yatandika okukolagana n'eggwanga erya Russia ate nga bumanyi bulungi nnyo nti eggwanga lino teririma kambugo n'eggwanga erya Amerika era omwami ono ne mu by'okutradinga agowa bwe yamala okubeera nga emugoba completely kubanga Joe Biden yafulumya ekiwandiiko nga kiyitamu Anthony Blinken n'agamba nti Uganda egobeddwa mu agowa era tagenda kuddamu kubeera nga etradinga n'amawanga ago agali mu Europe era bwe bamala okubeera nga bafulumya ekiwandiiko kyo omwami ono yagula ba media critic batandika okubeera nga bavumirira enkola eyo kubanga n'abantu ab'enjawulo abaali bafujjirira n'abaali bateeka omukemba mu ggwanga lya Uganda baali bennyamivu nnyo ne bagamba nti kemugobeddwa mu agowa kati tugenda tandika tutyo tradinga tugenda transactinga tutya n'eggwanga lya Uganda ebyo nno ebiriwo olunaku olwaleero bireme kubeera nga bitutwala nti bannayuganda nti buli kimu kiwedde newankubadde ng'ate ka pressure kano katuyambako okubeera nti gavumenti y'enjavu teyina yadde ekikumi ate nga yeeyongera kubeera ng'abakungu bateekebwako envumbo yeeyongera kubeebwanga eggibwako foreign aid oluyimba oluyimbiddwa ebbanga eddene Bobi Wine ng'abamu baluyita lwakwejaata abamu baluyita lwakwerimba abamu nga bagamba nti aa Bobi Wine bw'agenda ye Bulaaya addamu kulya bulamu na kunyumirwa bwe bulamu obwonno bwe yagenda okunyumirwa era amagoba ge gano ge tuli mu kulya olwaleero ge kulaba nti abakungu ab'enjawulo bateekeddwako envumbo ate nga n'obuyambi bweyongera okuggibwa ku ggwanga erya Uganda abaganda bagamba nti kw'osimbonaanyako olyako ettooke nti naffe efoti yaffe gye tubadde tulaba ng'entono kyaddaaki evuddemu ebibala ebirungi olwaleero ebigenda okweyagalirwamu bannayuganda abalala bonna n'abalijja n'omulembe oguliddako gubeere nga gugamba nti ddala abaana abaliwo mu 2022-2023 n'emyaka egyaddirira baafuba okutulwanirira okulabika nti abakungu ab'enjawulo beeteekebwako envumbo kakati olukalala olubaddeko abantu 50 njagala okubeera nga nkugamba olwaleero nti luwererako ddala abantu 25 nga bwe ŋŋenda okubeera nga mbakuwa gwe lindiira vidiyo egenda okubeeramu olukalala olwo naye nga mu budde buno njagadde kuwa information nti ng'oggyeko envumbo okubeera ng'eteekebwako financially ng'oggyeko envumbo okubeera nti eteekebwa ku visa only obutaddamu kuwuba lubulwa mu ggwanga lya Amerika eyingidde ne mu famire munda nti abakungu ab'enjawulo n'abaana baabwe n'abantu baabwe bonna bakyala baabwe kiri nti omuyinako akakwate bwe bakuteekako envumbo baba n'abateekeddwako envumbo ku mulundi guno tekoma ku boboka wabula egendera ddala mpaka ku famire era mugenda kulaba ng'abamu batandika abamu okuba deporting obakomyawo e Uganda abakungu abaana baabwe babeere nga batikkibwa era nga tebaliddamu kuwubayo olubu lwa kigere byebyo nno bye twagala era byeyongera okubeera nga bitambula bityo tutambudde ne Sheikh Ashraf omulombi w'edduwango n'akola ku bintu eby'enjawulo eriggwa lye Uganda nawe ali ebweru w'eggwanga munoonyeeko ojja kubeera ng'ofunawo enjawulo abankuumira atakuumira mpeera tuddiŋŋane mu vidiyo yaffe eddako nga bulijjo mubeere bulungi mbaagala nnyo mweraba.